Boss. Voilà pour la. Omulungi ali ku map media tuli ajumani watu wasuze otulimu kuva obudde buno jukira nti ekiro kya jjo teyasobodde kuba nga yogerako n'abantu ba Ajuman sokati embeera bote bwere president ali mu kufuluma Ajumani oba ali mu kufuluma ku hotel watu wasuze olunaku olw'ekiro wano mu kibuga kya Ajuman Mbotyo embera bwere kwe omulungi ali ku map media. Okay, ku map media kuli. Ku map media kuli nange sama Uganda. Kubanga nkutosa ko ensonga nga bwe zitambula ku side y'omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu. Yasuze mu kibuga Ajumani jukira sokati alimu kubanga asimbula obudde buno tulabenga tweyongerayo we tulina okubeera olunaku olwaleero ko mapo media koli ko mapo media koli good morning ladies and gentlemen tuli ko mapo media jokidante twasuze mu kibuga Ajuman je twasuze ekiro ekikasaza olwalero sokati alimu kubanga avayo mpola mpola ate tuolekere waje tuina okubanga tubeera olunaku olwalero ko mapo media koli nange sama Uganda okuba nga nkuweereza mpola mpola Ku mapu media kuli basebo ne banyabo tuli mu kibuga Ajuman otwasuze olunaku olwakeseza ekiro kya leero tulimu kuba nga tulimu kufuluma ekibuga Ajuman oba tukyali mu kibuga Ajuman tulabenga tweyongerayo waje tulina okubeera olunaku olwaleero ku mapu media kuli sama Uganda nze ndiwo okubanga nkutusako ensonga nga bwe zirimu kubanga zitambula Chivuga Ajumani mwetuli jukila ntematuwa suze urunaku uruwa keseze chile chalero Twaise mungudo zaba dembi nyodala Tuwa ingede mchivuga Ajumani nga elimu sawa kumpe mchitundu Na ye abantu baba deba kuatilide kumakubo Abantu baba deba kuatilide kumakubo Aba itili kwenyo Okubanga baba dewo okumua niliza Na ye tebasu vode kubanga bamulaba sokati yoyo gulaba naba ntubebo Namuntu omuntu yoyo buli awulira nti Bobi Yaita buli awulira nti presidential candidate Robert Kyagulanyi Ssentamu Ayita adduka emisinde yeerabire kwoyo ani gwe boogerako ye president wa Uganda owokumi Robert Kyagulanyi Ssentamu ali mu kibuga Ajuman
jali ku map media tule mu kibuga ajumani ewava musajja mukulu ole Moses Ali ewava musajja mukulu Moses Ali bantu banji nyo nyo dala ngabolaba tule mu kibuga ajumani bantu banji nyo Good morning, everyone. Good morning. Tuli mu kibuga ajuman. Ajuman jetuli mu kibuga. Jukira twayingeddemo obudde nga buzibye. Tebasobodde kuba nga bamulaba naye nga babadde ku makubo nga bakwatiridde. So obudde buno buli awulira nti pulezidenti ali mu kuyitawo. Adduka emisinde emizibu ennyo. Buli kyaliko nakireka yeerabire. Mr. President Robert Kyagulanyi Ssentamu, Mapo Media Kuli. Sama Uganda nze ntuddewo emabega w'omuzindalo Mapu Media TV Kuli okuba nga tukutuusako embeera nga bwetambula. Tembera bweri gwe omulungi ali ku map. Omulungi ali ku map media mbera bote bweri. Tulaba ebitongole by'okwerinda bigezaako okubanga bimukolera ekkubo naye abantu bangi nnyo. Abantu bayitirivu nnyo wano mu kibuga kya Adjuman. Jukira nti wetwasuze. Twabadde tulina okubeerawo olunaku lwajjo. Naye twatuse wallet. Twatuseewo obudde nga buzibye. Hey.
Good morning. Good morning. Omulungi ali ku Mapo Media. Tuli ajumani watu wasuze watuli mukuva obudde buno. Jukira nti ekiro kya jjo teyasobodde kuba nga yogerako n'abantu ba ajumani. Sokati embeera bote bwere president. Ali mukufuluma ajumani oba ali mukufuluma ku hotel watwasuze olunaku olwekiro wano mu kibuga kya ajuman bwetyo embeera bweri gwe omulungi ali ku Mapo Media. Okay, ku Mapo Media koli Mapo Media koli nange sama Uganda kubanga nkutosako ensonga nga bwe zitambula ku side y'omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu yasuze mu kibuga ajumani jukira sokati ali mu kubanga asimbula obudde buno tulabe nga tweyongerayo we tulina okubeera olunaku olwaleero. Mapo Media koli ko Mapo Media koli. Good morning everyone, good morning everyone, good morning ladies and gentlemen. Tuli ko Mapo Media jokira nti twasuze mu kibuga ajuman jetwasuze ekiro ekikasezza olwalero
sokati alimo kubanga avayo mpola mpola atetu olekere wajo tuina okubanga tubera olunaku olwalero ko map media koli nange sama Uganda okuba nga nkuweleza mpola mpola Mapu media kori ko mapu media kori basebo ne banyabo tuli mu kibuga Adjumani watwasuze olunaku olwakeseza ekiro kya lero tuli mu kuba nga tuli mu kufuluma ekibuga Adjumani oba tukyali mu kibuga Adjumani tulabenga tweyongerayo waje tulina okubeera olunaku olwalero ko mapu media kori sama Uganda nze ndiwo okubanga nkutusako ensonga nga bwe ziri mu kubanga zitambula Chivuga Adjumani mwetule jukela nte mwetuwa soze orunaku orwa keseze chile chalero. Twaise mungodo zaba dembe nyodala. Twaingede mchivuga Adjumani nga erimu sawa kumpe emu chitundu. Na ye abantu baba deba kuatilide kumakubo. Abantu baba deba kuatilide kumakubo. Aba itili kwenyo. Okubanga baba dewo okumaniliza. Na ye tebaso vode kubanga bamulaba sokati yoyo gula banaba nchubemu. Na mtu wa mtu yoyo, buli awulira nti Bobi Yaita, buli awulira nti presidential candidate Robert Kyagulanyi Ssentamu Ayita, aduka emisinde, yera bide koyo anegwe boogerako, ye president wa Uganda okumi, Robert Kyagulanyi Ssentamu, ali mu kibuga Adjumani. Yale ko map media tule mu kibuga Adjumani ewava musajja mukulu ole Moses Ali ewava musajja mukulu Moses Ali bantu banji nyo nyo dala ngabolaba tule mu kibuga Adjumani bantu banji nyo Good morning, everyone. Good morning.
Good morning. Tuli mochiboga adjoman. Adjoman jetuli mochiboga. Jukira tuwa inge demo obodenga bosibye. Chibaso wade kuwa ngaba mulaba. Nenga baba deo kumakubo ngaba kuatiride. So obodebo nukboli ya uri danti. President alimu kuhita u. Adoka emesinde emesibu nyo. Polichariko na chireka yerabire. Mr. President Robert Chagulanyi Sentamu. Mapo mede ya kuri. Sama Uganda nzento deo emabega womo zendalo mapu media TV koli okuba nga tukutu sako embera nga bwetambula tembera bweri gwe omulungi aliko map omulungi aliko map media mbera bote bweri tulaba ebitongole byokwerinda bigezaako okubanga bimukolera ekkubo naye abantu banji nyo abantu bayitirivu nyo wano mu kibuga kya Adjuman jukira nti watuwasuze twabadde tulina okubeerawo olunaku lwajjo naye twatuse wallet twatusewo obudde nga buzibye tetwasobodde kuba nga tukubawo so obudde buno tulimu kuba nga tulimu kweyitamu mpola mpola tulabe kiki ekiddako tulabe tudda luddawa tulabe twolekera luddawa ku mapu media kuli nange sama Uganda so embera botambula embera boto bwe mu kugezako okupanga etambula gwe omulungi ali ku map media boto embera bwe mu kubanga etambula gwe ali ku map media tuli ne presidential candidate tuli ne presidential candidate Robert Chagulanyi Sentamu good morning everyone mbakone ko katono nyo bachali bange mwena abaliko sama mo East London sama East London oye chali wange nyabera ko tuina chali wafao omusawo wanopo omusawo wafe bamweta Fatuma Mulas na yabera ka omoyuke tuna chali wafao Fatuma Mulas ne sister we abasawo bafe abanopu nabo babera konyo ku mapo media tuina bajate bafe awo mu Toronto Canada babera ko tuina bachali bafe ngalaka basharifa awo mu Jordan bachali bafe okubali bakulemberwa mwane ane ali awo Saudi Arabia muli banji bachali bafe mwena abali wane Uganda tubagala nyo mwebale kuba nga muliko mapo media tulimu kwolekera mpola tulimu kibuga Adjuman jetuwasuze ekiro ekyakeseza olunaku olwaleero bwe kityo bwe kiri embeera bwe tyo bwetambula Hey!
Omolonji aliko mapomede ya good morning. Good morning. Boss. Pola pola. Omolonji aliko mapomede. Tuli ajumani watu wasuze watulimu kuva obudde buno. Jokera nti ekiro kya jjo teyasobodde kuba nga yogera ko n'abantu ba Joman. Sokati embera bote bwere president. Alimo kufuruma ajumani oba alimo kufuruma hotel watu wasuze olunaku olwechiro wano mu kibuga kya ajuman but embera bweri kwe omulungi aliko mapo media okay ko mapo media koli Kumapo media kuli nange sama Uganda. Kubanga mtosa kwa ensonga angaba zitambula kusaide yomu baka. Robert Chagulanyi Sentamo. Ya yasuze mchivuga ajumani juki la sokati. Alimu kubanga asimbula obudebono. Tulabenga tuyongera yo watu ina okubera oruna kwa uwalero. Ko mapo media koli ko mapo media koli good morning everyone good morning everyone good morning ladies and gentlemen tuli ko mapo media jokidante twasuze mu kibuga ajuman je twasuze ekiro ekikeseza olwalero sokati alimo kubanga avayo mpola mpola ate tolekere
wajyo tuina okubanga tubeera olunaku olwalero ko Map Media koli nange sama Uganda okubanga nkuweleza mpola mpola Map Media koli ko Map Media koli basebo ne banyabo tuli mu kibuga Adjuman watwasuze olunaku olwakeseza ekiro kya lero tuli mu kuba nga tuli mu kufuluma ekibuga Adjuman oba tukyali mu kibuga Adjuman tulabe nga tweyongerayo waje tulina okubeera olunaku olwalero ko Map Media koli sama Uganda nze ndiwo okubanga nkutusako ensonga nga bwe ziri mu kubanga zitambula Chivuga Adjuman mwetuli juke nante mwetuwa soze orunaku oruwa keseze chile chalero. Twaise mungodo zaba dembe nyodala. Tuwa ingede mchivuga Adjuman nga erimu sawa kumpe emu chitundu. Na ye abantu baba deba kuatiride kumakubo. Abantu baba deba kuatiride kumakubo. Aba iti likwenyo. Okubanga baba dewo okumaniliza. Na ye tebasobo dekubanga bamulaba sokati yoyo gola banaba nchubemu. Na mtu wa mtu yoyo, buli awulira nti Bobi Yaita, buli awulira nti presidential candidate Robert Kyagulanyi Ssentamu Ayita, aduka emisinde, yera bide koyo anegwa bogerako, ye president wa Uganda okumi, Robert Kyagulanyi Ssentamu, ali mu kibuga Adjuman. Jali ku Map Media tule mu kibuga Adjuman ewava musajja mukulu ole Moses Ali ewava musajja mukulu Moses Ali bantu banji nyo nyo dala ngabolaba tule mu kibuga Adjuman bantu banji nyo Good morning, everyone. Good morning.
Good morning. Tuli mu kibuga Adjoman je tuli mu kibuga jukira twayingedemo obudde nga buzibye tebasobodde kuba nga bamulaba naye nga babadde ku makubo nga bakwatiridde so obudde buno buli awulira nti president ali mu kuyitawo adduka emisinde emizibu ennyo buli kyaliko nakireka yeerabire Mr. President Robert Kyagulanyi Ssentamu Mapo Media Koli. Sama Uganda nzento deo emabega wo muzendalo Mapo Media TV Koli okuba nga tukotusako embera nga bwetambula tembera bwerigwe omulunji aliko map omulunji aliko map media mbera bote bweri tulaba ebitongole byo kwerinda bigezako okubanga bimukolera ekubona ye abantu banji nyo abantu bayitirivu nyo wano mu kibuga kya Adjoman jukira nti watuwasuse twabadde tulina okubeerawo olunaku lwajjo naye twatuse wallet twatusewo obudde nga buzibye tetwasobodde kuba nga tukubawo so obudde buno tulimu kuba nga tulimu kweyitamu mpola tulabe kiki ekiddako tulabe tudda luddawa tulabe twolekera luddawa ku Mapo Media Koli nange Sama Uganda so embera botambula embera boto bwerimu kugezako okubanga etambula gwe omulungi aliko Mapo Media boto embera bwerimu kubanga etambula gwe aliko Mapo Media tuli ne presidential candidate Robert Kyagulanyi Ssentamu Good morning everyone mbakoneko katono nyo bachali bange mwena abaliko sama mo East London oyachali wange nyabelako tuina chali wafao omusawo wa nopo omusawo wa fe bamweta Fatuma Mulas nayabelaka omuyuke Tuna chali wafao Fatuma Mulas ne sister we abasawo bafe abanopu nabo babera konyo ku Mapo Media tuna bajate bafe awo mu Toronto Canada babera ko tuna bachali bafe ngala ke basharifa awo mu Jordan bachali bafe okubale bakulemberwa mwane ane aliya wa Saudi Arabia muli banji bachali bafe mwana abali wane Uganda tubagala nyo mwebale kuba nga muliko Mapo Media tulimu kwolekera mpola tuli mu kibuga Adjoman jetuwasuze ekiro ekyakeseza olunaku olwalero bwe kityo bwe kiri embeera bwe tyo bwetambula Hey!
Good morning. Good morning. Omulungi ali ku Mapo Media. Tuli ajumani watuwasuze watulimu kuva obudde buno. Jukira nti ekiro kya jjo teyasobodde kuba nga yogerako n'abantu ba Ajumani. So kati embeera bote bwere president. Alimo kufuruma Ajumani oba alimo kufuruma hotel watuwasuze olunaku olwekiro wano mu kibuga kya Ajumani bwetyo embeera bweri gwe omulungi ali ku Mapo Media. Okay, ku Mapo Media koli Mapo Media koli nange sama Uganda kubanga nkutosako ensonga nga bazitambula ku side y'omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu yasuze mu kibuga Ajumani jukira sokati alimu kubanga asimbula obudde buno tulabenga tweyongerayo wetulina okubeera olunaku olwaleero. Ko Mapo Media koli ko Mapo Media koli good morning everyone good morning ladies and gentlemen tuli ko Mapo Media jokira nti twasuze mu kibuga Ajumani je twasuze ekiro ekikasezza olwalero
sokati alimo kubanga avayo mpola mpola ate tolekere wajo tuina okubanga tubera olunaku olwalero ko map media koli nange sama Uganda okubanga nkuweleza mpola mpola Mapu media kuri basebo ne banyabo tuli mu kibuga ajuman watwasuze olunaku olwakeseza ekiro kya lero tuli mu kuba nga tuli mu kufuluma ekibuga ajuman oba tukyali mu kibuga ajuman tulabe nga tweyongerayo waje tulina okubeera olunaku olwalero mapu media kuri sama Uganda nze ndiwo okubanga nkutusako ensonga nga bwe ziri mu kubanga zitambula Chivuga ajumani mwetuli juke na temetuwa soze orunaku oruwa keseze chile chalero. Twaise mungodo zaba dembe nyodala. Twaingede mchivuga ajumani nga erimu sawa kumpe emu chitundu. Na ye abantu baba deba kuatiride kumakubo. Aba itilifu nyo. Okubanga baba dewo okumaniliza. Na ye tebasobo dekubanga bamulaba sokati yoyo gola banaba nchubemu. Namuntu omuntu yoyo buli awulira nti Bobi Yaita buli awulira nti presidential candidate Robert Kyagulanyi Ssentamu Ayita adduka emisinde yeerabire kwoyo ani gwe boogerako ye president wa Uganda owokumi Robert Kyagulanyi Ssentamu ali mu kibuga Ajuman Jali ku map media tule mu kibuga ajumani ewava musajja mukulu ole Moses Ali ewava musajja mukulu Moses Ali bantu banji nyo dala ngabolaba tule mu kibuga ajumani bantu banji nyo Good morning, everyone. Good morning.
Good morning. Tuli mchivuga adjuman. Adjuman jetuli mchivuga. Juki la tuwa inge demo obode nga bosirie. Chivaso vode kuwa ngaba mulaba. Nenga baba deo kumakubo ngaba kuatirite. So obode bono bolia uri danti. President alimu kuhita u. Adoka emesinde emesivu nyo. Polichariko na chireka yedabide. Mr. President Robert Chagulanyi Sentamu. Mapo mede ya kuri. Sama Uganda nzento deo emabega wo muzindalo mapu media TV koli okuba nga tukoto sako embera nga bwetambula tembera bweri gwe omulunji aliko map omulunji aliko map media mbera bote bweri tulaba ebitongole byo kwerinda bigezako okubanga bimukolera ekubona ye abantu banji nyo abantu bayitirifo nyo wano mu kibuga kya Adjuman jukira nti watu wasuse tuwabadde tulina okubeerawo olunaku lwajjo na ye tuwatuse wallet tuwatusewo obudde nga buzibye jetuwa sobo de kuba nga tukuba uso obode bono tulimu kuba nga tulimu kuhita mpola mpola tulabe chechidako tulabe tudaludawa tulabe tuwalekela ludawa kumapu medi ya kuli nange sama Uganda so embera botambula embera boto bwerimu kugezako okupanga etambula gwe omulunji aliko mapo media boto embera bwerimu kubanga etambula gwe aliko mapo media tuli ne presidential candidate Robert Chagulanyi Sentamu good morning everyone mbakwane ko katono nyo bachali bange mwena abaliko sama mo East London oyachali wange nyabera ko tuina chali wafao omusawo wanopo omusawo wafe bamweta Fatuma Mulas nayabera ka omuyuke tena chali wafao Fatuma Mulas ne sister we abasawo bafe abanopu nabo babera konyo ku mapo media tena bajate bafe awo mu Toronto Canada babera ko tena bachali bafe ngala ke basharifa awo mu Jordan bachali bafe okubale bakulemberwa mwane ane aliya wa Saudi Arabia muli banji bachali bafe mwana abali wane Uganda tubagala nyo mwebale kuba nga muliko mapo media tulimu kuolekera mpola tulimu kibuga Adjuman jetuwasuze ekiro ekyakeseza olunaku olwaleero bwe kityo bwe kiri embeera bwe kityo bwe tambula Go!
Kuba mulukuna